James Tumusiime ng'ono yakulira abawandiisi b'ebitabo mu ggwanga akuutidde abayizi okwetanira ennyo okusoma ebitabo okusobola okumanya n'okusiima emirimu egikolebwa abantu ab'enjawulo. So everything fits in very well. We spent most of last week at the National Theatre celebrating the book, celebrating copyright, celebrating intellectual property. So with the library week coming shortly after, we feel we have kept the profile of books and reading. Ate ye Vice Chancellor w'etendekero lino Hannington Sengendo agambye nti baagala okulaba nga University eno ebeera n'ettendekero ery'ebyafaayo mu ggwanga eriri ku mutindo gw'ensi yonna. Osobola okugenda ku kompyuta yo n'oteekamu eyo URL eyo n'ozuula ebintu n'osobola okusoma kubanga nga bw'owulidde student agamba mbu ebitabo biri printed byennyini bitono naye ate ebitabo ebiri electronic bingi nnyo. Twebaziza nnyo bannaffe abatwadde ku ssente ng'Omwami Tumusiime atwadde computers 2 ezo tuzeebaza, ng'Omwami Meja Katumba Wamala atwadde emitwalo 5, nga waliwo Vice Chancellor we South Sudan atwadde emitwalo 10. Wabula ye akulira ettendekero ly'ebitabo mu University eno Dr. Robina Namuleme Kalemeera ategeezezza nti ekigendererwa kwe kulaba nga ettendekero lino liteekebwa ku ddaala ery'omutindo. Ku WBS TV, Linamuli Rachel, Entebbe.